going to present to you a song, and I'm going to pray for us, because we need prayers in my country, Uganda, in my country, Denmark, in all over the world. We need prayer, we need God, we need protection, we need. But I'm going to start with this song. It's in Swahili. Yes, it sings like this. Sasa ndio wakati wa kutoa sadaka, kila mtu aanze kujifikiria. Sasa ndio wakati wa kutoa sadaka, kila mtu aanze kujifikiria. Ulicho nacho wewe Bwana anakuona, Baba moyoni wangu atafikiria. Toa ndugu, ulicho nacho wewe Bwana anakuona, Baba moyoni mwangu. Sasa ndio wakati wa kutoa sadaka, kila mtu aanze kujifikiria. Ulicho nacho wewe Bwana anakuona, Baba moyoni wangu atakubariki. Toa ndugu, ulicho nacho wewe Bwana anakuona, Baba moyoni wangu. Ulicho nacho wewe Bwana anakuona, Baba moyoni wangu ayi Mukama tujja gy'oli nga twebaza olw'okutuwa bulamu, olw'okutubeererawo, olw'okutwagala. Weebale Mukama Kitange, Taata Omusumba omulungi. Ndi mu maaso go Mukama nga nkwebaza Katonda, kubanga ombeereddewo, onsaasidde, otemye ekkubo we litali. Mukama Kitange, Taata nkikwebaza. Era nkwebaza Taata obukuumi bw'otuwadde, obugabirizi bw'otuwadde, emmere gye tulya, ekyokunywa kye tunywa. Taata n'otuwa obulamu ne tuzuukuka nga tuli balamu, ne tubeerawo Mukama, kubanga bwe twebaka tuba tuli mu maaso go, naye n'otuzza n'ogamba nedda mubeerewo ku nsi. Twebaza Katonda, tukwebaza Katonda Taata abantu bonna mu nsi yonna, tukwebaza abantu bonna mu Denmark, tukwebaza abantu bonna mu Uganda, tukwebaza abantu bonna bowadde obulamu mu US. Tukwebaza Katonda kubanga otuleseewo olw'ekigendererwa, kubanga gwe bw'osalawo nti abantu bonna bagenda, naye tukyakwebaza Katonda olw'okututeekako obukuumi, n'obugabirizi
tukwebaliza ddala Katonda omusumba omulungi oli Katonda waffe gwe tusinza era ne tugamba nti osaanidde ozanna ogulumizibwe Mukama ozanna otenderezebwe Mukama ensi eno n'okujjula kwayo yo Mukama taata weebale Mukama weebale kutubeererawo Mukama weebale omusumba omulungi Mukama weebale nannyini kisa n'okusaasira weebale Mukama ateme ekkubo we litali weebale Mukama Katonda atugabirira oli Katonda ow'amaanyi oli Katonda ow'obuyinza oli Katonda ow'ekitiibwa Mukama Katonda taata tukwebaza Katonda engeri gy'okuttemu coronavirus Mukama tukulaba nti buli kimu kitambula bulungi Mukama coronavirus aweddewo wadde nga bukyalimu obutonotono Mukama taata omumazeewo takyalina maanyi taata omumazeewo taata omukubyekubye Mukama nkwebaza Katonda kubanga abantu mu Denmark basobola okukola obulungi abantu basumulukuse bakola si mu Denmark mokka naye n'amawanga agatwetoolodde abantu bali mu kukola Mukama kitange taata era kyemba nkwegayirira Mukama nga nkukoola Mukama kitange ng'era nkusaba Katonda mu bwetawaaza obungi taata si lwa malala Mukama si lwa kwegulumiza naye nsaba Katonda taata mu kisa kyonna mu kwagala kwa Mukama taata nkwebaza era mmanyi taata gw'okola taata nga neewombeese mu mutima gwange nga neewombeese mu birowoozo byange Mukama nga neewombeese mu ndowooza zange Mukama nsaba Katonda taata osaasire abantu abalumizibwa Mukama osaasire abantu bo Mukama Katonda abakaaba taata osaasire Mukama abantu abatalina kyakulya kaakano osaasire Mukama kitange taata ng'ennaku ejjidde mu bantu Mukama tewali mmere Mukama mpulira mu Uganda ekiriyo si kyekyangu ennyo Mukama abantu mu Uganda enjala ebatta abantu abamu babagaana okukola Mukama abali mu maduuka bagaggala emaali yaabwe ne bagitwala Mukama kitange taata saasira bambi Mukama yamba baganda bange yamba Mukama kitange taata abantu bange taata tusaasire kabaka w'abakabaka nga tetulina yamba Mukama kitange saasira nga tetulina Mukama Katonda atusaasira Mukama tusaasire Mukama ennaku eri mu Uganda Mukama taata abantu baleese okubaavuwaza taata abantu babaavuwaza Mukama taata abantu banaalya kaki taata nkwegayiridde Mukama kwe Katonda ateebakera atabongoota taata tukwegayiridde Mukama tukowoola oyitabe taata tumanyi oli naffe Mukama kitange taata tusumulule Mukama kitange taata otujja ku muguwa Mukama sitaani kwatadde Mukama sitaani atadde abantu ku miguwa Mukama kitange ng'ayagala kulaba ng'asaanyawo obulamu bwabwe Mukama sitaani agolokose mu Uganda Mukama ng'ayagala kulaba ng'azikiriza Mukama sitaani agolokose okuwuuta omusaayi gw'Abannayuganda Mukama kitange taata omusumba omulungi Mukama taata tuzeemu ekisa Mukama tuzeemu amaanyi Mukama kitange taata eno si Uganda yokka naye sitaani agolokose Mukama taata toswaza nsi yo Mukama taata toswaza nsi yo kabaka w'abakabaka kubanga ogamba for God and my country olwakatonda n'ensi yange Mukama olwakatonda n'ensi yange kabaka w'abakabaka Mukama golokoka Mukama kitange taata golokoka Mukama kitange taata omusaayi gwe bategese okuyiwa Mukama kitange taata agamba ezo keesi ze batandise okubeera nga batandise okutegeka akutabana Uganda Mukama Katonda batandise Mukama kitange sitaani Mukama Katonda ategese engeri gyagenda okuttamu banna Uganda ng'abafanjala Mukama kubanga bagamba emirambo gigenda kugwa mingi kubanga babagaana okukola Mukama babategese kubatta Mukama tebalina jjukira Mukama banoonya kyakulya Mukama babadde bakolanga abantu banoonya ya leero emmere ya leero Mukama emmere ya leero naye kati babasiba Mukama waliwo ayaŋŋambye ndi yakamala emyezi egyo ena yalina edduuka ng'alisasula $1,000,000 kati teeberezaamu $1,000,000 gy'asasula bamusibye emyezi ena sigamba nti yaganya okusasula naye edduuka lye balisibye kati ddala agenda kujjawo sente zigenda okusasula wabula bagenda kutwala maali ye ate nga wennyininyini be bagitutte Mukama bambi saasira abantu ng'abo Mukama saasira ensi yo kubanga bino siffe naye gwe Katonda gw'onooyamba tewali agenda kuvaayo kuyamba Mukama bw'otoyamba kibuga Mukama bw'otokuuma kibuga abakuumi bakuumira bwereere Mukama laba amaduuka g'abantu tebabakkiriza nakujjayo nakantu konna mu maduuka gaabwe tewali akkiriza muntu yenna kubaako kyakola mu dduuka lye lyesasulira
Mukama kitange taata abantu babadde basasula renti abantu babadde basasula balandiroodi baabwe bulungi nnyo Mukama naye kaakati Mukama tebakyalina busobozi kati jjukira sente banaazijjawa tebakola tebalina we basuubula bintu amaduuka baagaggala ate bennyini abaagaggala be baagala renti bambi katonda beera mwenkanya bambi katonda golola omukono gwo Mukama yamba taata amagaali ga Falaawo gagolokose taata amagaali ga Falaawo gagolokose taata Mukama bambi baako kyokola mu nsi yaffe Uganda bambi tetwagala kulaba mirambo nga giggwa baongezayo coronavirus Mukama bambi coronavirus taliyo mu Uganda naye baagala kutta busi bantu Mukama bambi yambe ensi yo Mukama yambe ensi yo Mukama yambe ensi yo omusaayi guyiika taata yambe ensi yo Mukama nga tewaliwo kyakulya yambe ensi yo nga amaziga gatiiriika yambe ensi yo nga tebakyalina kyakulya yambe ensi yo nga waweddewo emmere nga tewakyali Mukama yambe ensi yo Mukama golola omukono gwo Mukama kitange taata obeeko kyokola oyamba abantu bo nga tebannaba kufa Mukama beerako kyokola taata abantu bafuuse obuzibu Mukama ensi ekyankalanye Mukama ensi yaffe tekyategeerekeka bw'olaba abantu babatadde bali miserable tebakyategeera kye baliko bawunzewunze bagambye abalalu beeyongedde butabika kubanga kati abantu jjukira abalalu beeyongedde kubanga ekisooka tebalina mmere waka abaana babajja ku masomero baggala amasomero tebamanyi nti abaana bagenda kuddayo ku ssomero n'abaana nabo tebakyawulira bazadde baabwe kubanga maama talina mmere abaana bagenda kuwenda kati kufuna kyakulya tewakyali guidance y'abaana ku bazadde abaana tebakyawulira bazadde baabwe lwaki kubanga n'abazadde balaba nga abaana bagenda kufa jjukira omuzadde alina abaana bangi 6 wamugaana okukola kati ng'osuubidde kati emmere gy'analiisa abaana agenda gijja abaana nabo nga bagamba naffe katwenoonyezeewe tunajja ekyokulya obulenzirenzi nabo nga buddeero nga kati mbuuza waabaddala coronavirus gyali ng'abantu obakuumira mu nnyumba okubanga tebafuluma kati bali eki jjukira kati banoonya na mmere yakulya Mukama bambi kwata ku mitima gy'abantu Mukama kwata ku mitima gy'abo Mukama batalina kulumirirwa Mukama ensi yo abantu bo tebakyabitegeera Mukama omuntu atuula n'abantu be mu nnyumba n'agamba katufiire muno naye nga tekijja kusoboka Mukama tekijja kusoboka abantu bagenda okufa njala bambi enjala Mukama enjala etta abantu Mukama Yesu Kristo omusumba omulungi Mukama golola omukono gwo Katonda tukulabyeko ng'okola golola omukono gwo Katonda tukulabyeko ng'osaasira golola omukono gwo Mukama bino si byakuliisa mpiso bijjanjaalo taata Uganda yeetaaga ggwe Mukama kitaata tewali ayinza kuyamba Uganda for God and my country gwe Katonda gw'oyinza okusituka n'oyamba Uganda Mukama gw'oyinza okuleeta Mukama Katonda gwo tolina kikulema osobola n'okugamba nti ekire ky'enkuba kikyo kitonye ne kiwoshingawo all the devil n'osobola okujjawo osobola okukikola tulabyeko Mukama ng'okola ebyenjawulo Mukama naye toyinza kuleka muntu kubba kulaba abannayuganda ng'ayagala kubatta Sitaani Mukama agolokose mu woshingawe Mukama kitange woshingawe Mukama kitange taata kwata Mukama kitange taata amazzi oyozeewo Sitaani agolokose okutta bannayuganda entaana ze basimye simanyanga bano be bategekedde okubeera nga bagenda kufa simanyanga bagenda kubeera nga babateeka lugogo simanga babakola biki simanga bagenda kubanga babalwadde teri balwadde bagenda kubeerayo naye bagenda kufa njala Mukama kitange taata entaana zo bategese taata zonna ziteekemu zisaanyeewo taata zisaanyeewo n'omuliro Mukama teri muntu agenda kufa
Mukama golola omukono gwo taata, golola omukono gwo kabaka w'abakabaka, golola omukono gwo Mukama Katonda gw'ateebaka era tabongoota. Twaniriza amaanyi go Mukama, twaniriza kabaka w'abakabaka, twaniriza amafuta go Mukama Kitange taata, gake ku bantu bo Mukama. Taata omuggo gwa Musa gwe wakuba mu nnyanja Mukama, ne yeeyawula n'oyisaawo Mukama Katonda abatuukuvu bo, Mukama Katonda bali Abafalaawo ne bagaanira eyo ne batayingira nnyanja. Kubanga Mukama wabataasa, Mukama jangu otaase Uganda. Ekyamazima Mukama Uganda tekyategeerekeka. Mukama taata tewakyaliwo asobola gisobola. Okujjako gwo gisobola kubanga is your country. Kubanga wagiwa n'erinnya nti for God and my country. Mukama wabanga tewaliyo yafudde coronavirus, lwaki abantu tebaba free? Lwaki tebagula amakyaki abantu ne basinza Katonda waabwe? Lwaki tebagulawo? Abantu bambadde masiki bazikooye, masiki nazo zirimu obulwadde, masiki nazo zirimu obulwadde. Jjukira oba tossa, tossa otaddeko kimasiki tebakukkiriza kulya. Lwaki kati balya masiki? Bannange abantu balina okuteebwa mu linnya lya Yesu Mukama Katonda. Mukama Kitange bw'oba wakola ku luli era jangu okole ne kaakano, jangu okole kabaka w'abakabaka, jangu tukulabeko Mukama ng'otambula mu nsi yaffe, jangu tukulabeko ng'okola mu nsi yaffe. Toleka abantu kufa Mukama Kitange, toleka abantu kufa, toleka abantu kufa kabaka w'abakabaka, toleka abantu kufa. Ensi yaffe teri bulungi n'akamu. Abaana kati abaana bagenda kuddayo mu masomero nga babakyekinga mbuto, nga bonna balina mbuto. Abaana bagenda kuzaalibwa bangi nnyo, tewali buyambi. Kubanga kati ebintu ebitandise, abaana bonna batandise kwenda kubanga tebalina kyakulya. Ate n'ekyokubiri balimbibwa kubanga abaana bonna tebali ku masomero. Pulize abantu balina okuteebwa, abaana balina okudda ku masomero ne basoma. Eno yonna abaana babatadda bali mu kusoma, abaana bali bulungi, tewakyali nti bya coronavirus. Naye bannange eno nno abantu abafudde babadde bangi, naye ekyamazima nti babatadde ne bagamba nti abantu babeere free. Negundi zonna bazigula, ebisaawe babigudde, ennyonyi zitandise okuba nga zikola ki? Nga zitambula. Era abantu bagenda bagenda ku gundi ku holiday. Bannange muta abantu bagende bakole, muta abantu bagende bafune emirembe gyabwe. Mukama Kitange taata yagamba, Mukama Katonda yagamba, teyali musiro okugamba. Mukama yagamba nti atakole n'okulya talyenga. Mukama Kitange taata bw'omuntu waba taba si mulwadde alina okukola, alina okukolerera famire ye, alina okuba obulungi bannange. Mukama golola omukono gwo taata, gwe Katonda ateebaka era atabongoota. Kwata engabo n'akagabo Mukama oyimirire okulwanira Uganda. Kwata engabo n'akagabo Mukama muke olwanyise sitaani agolokose okuwambaatira Uganda Mukama. Sitaani Mukama n'emitego gye gyonna gyonna tugiteeka mu muliro gwo Mukama. Yesu Kristo twagala tukulabeko nga Uganda eteredde Mukama. Taata Uganda tugyetaagamu abantu abalungi abalumirirwa Katonda Mukama. Abagala Katonda ate abalumirirwa omuntu wa wansi Mukama. Taata tukwegayiridde Mukama. Kitange taata tukwagala Mukama. Omwavu kati bamufudde mwavu kubanga takyalina n'akamere kakulya. Bawandiise n'emmere gye babawa ebiwunga biri ebya chachu nga bataddeko simanya vulnerable poor. Ebyo tetukyabyagala. Twagala ba vulnerable poor mu Uganda. Twagala abantu abeekolera buli omu ng'ali free ng'ali bulungi era ng'alina ekyokulya ng'alina ekyokunywa. Tetugenda kukkiriza sitaani kuwambaatira nsi yaffe. Mukama sitaani muyiweeko omuliro gwo Mukama. Sitaani muyiweeko omuliro gwo Mukama. Taata sitaani muyiweeko omuliro gwo kaakano. Mukama tukukkiriza gwe Katonda. Gwe yayawula ennyanja Mukama. Era osobola Mukama Katonda okwawula n'otuggirawo emyoyo egyo emibi. N'otuggirawo sitaani Mukama. N'otuggirawo amaanyi g'ekizikiza. Twagala ensi eri free. Twagala bannayuganda nga bali bulungi. Twagala nga tebadda mu buwaŋŋanguse. Mukama abantu abannayuganda babonaabona Mukama. Bawaŋŋanguse mu mawanga agamu nga ga Abu Dhabi simanya ababeeye mu basiramu gye babakolera obubi. Abantu ne babakola ebintu ebitali bya butuukirivu. Ne babakola ebikyamu. Twatulabye ka vidiyo omuwala bye bamukola si bya buntu bulamu. Naye Mukama yamba Mukama Kitange taata, yamba abantu bo Mukama. Abantu bagenda okunoonya 10 naye n'esente ne baziweereza Uganda babajjako emisolo nga mingi. Bannange n'esente n'oziraba nga sente ziggwerawo ozitwala mu Western Union sente nga zonna zikendedde. Bagenda ozitwalako emisolo nga sente ziweddewo. Ate n'emisolo n'abantu tebagifunamu Mukama. Ate emisolo bagisasula abantu ne bagibba ne bazikuŋŋaanya ne bazitula ne bazitwala. Nezisigala nga teziyambye bannayuganda Mukama. Taata bannayuganda abali e Bulaaya
tubateeka musaayigo tubabika musaayigo mukama bankuba kyeyo mukama kitange taata bonna gye bali mukama kitange taata basisinkane n'amaanyi go mukama abantu beetaaga kisaakyo mukama abali mu Amerika mukama kitange taata tubabika musaayigo mukama abali mu Europe mukama kitange taata tubabika musaayigo kabaka w'abakabaka mukama yamba abantu bo mukama yamba abaana bo mukama yamba omuddugavu mukama yamba mukama kitange taata tukiriza katonda nti gwoyamba mukama kitange taata nazino ensi ze basumuludde mukama mu coronavirus nga bakola emirimu gyabwe mukama tubasabira katonda musumba omulungi mukama baleme kuddamu kulwala coronavirus tugaana ogwoyo gwa coronavirus tugaana ogwoyo gwa kansa tugaana ogwoyo gwa siriimu mukama kubanga byonna kati bitambula kubanga abantu baba bateeka mu lockdown siriimu naye ye atambula abaana jjukira abaana bato ababadde mu bisulo bonna batandise okutambula bonna tebakyalina security kubanga tewakyaliwo abagaidinga mukama kitange yamba mukama boto yamba mukama anayamba mukama lwana naba balwana n'ensi yo lwana nabo mukama kitange taata mukama weerage mukwano gwange weerage amaanyi gange weerage essuubi lyange mukama gwateebakera nga tobongoota tata tukwaniriza kabaka w'abakabaka tukwaniriza mukama katonda ogenda kuleeta enjawulo leeta enjawulo mu nsi yaffe leeta enjawulo mu bantu bange leeta enjawulo mukama tata tutuleka mukama Yesu Kristo omusumba omulungi mukama laba abantu bwe bakaaba laba ennaku eri mu Uganda mukama kitange tukukkiriza nti ogenda kukyusa ensi yo mukama ogenda kukyusa abantu bekwetaaga Yesu Kristo nzikiriza katonda tuwagenda kubeerawo enjawulo nzikiriza katonda taata ogenda kuleeta enjawulo mukama leeta enjawulo mu bantu bo mukama abantu babeere n'omutima ogulumirirwa mukama kitange taata okulonda kugenda kutuuka naye bino ebyokulondera ku internet tubigaana mukama kubanga labayo kati abantu ab'omukyalo eri banaabanya batya nti ddala okulonda kugenda kubeera ku internet abantu beetaaga okumanyisibwa okulonda naye temusobola kugamba nti ate okulonda tugenda kuteeka ku net ku internet oba ku Facebook oba ku Twitter oba ku Google oba ku YouTube oba ku no eyo byokulondera ku internet tubigaana mu linnya lya Yesu abantu balina okutuukibwako abantu balina okufuna information ddala eviya ddala mu bantu bamanye abantu bagenda okulonda baleme kukola nsobi kubanga buli wolonda omukulembeze omubi omuvundu omubbi tagenda kuyamba nsi era mugenda kuddamu nga katogo buli kaseera muba mu katogo bannange muzuukuke buveeko okubagula obusente bagenda bawa busente bwa kubagula kyokka babeerabize jjukira ofiiriddwa kati ngono w'edduuka lyagenda asasula edduuka emiliyoni emu n'emitwalo 3 kati jjukira bw'oba osasula miliyoni emu emitwalo 3 ne bakuba miliyoni jjukira sente ziri z'ofiiriddwa bannange mubeere n'obwongo ekigenda okubutta bannayuganda kubanga obwongo bwammwe temusobola kumanya nti kino kirungi kino kibi mwekuumira mu bwavu mwe mwennyini kyova laba ne katonda munyiivu katonda abanyiigira kubanga temwe mwennyini mwe mweryamu olukwe buli wawa omukulembeze omubi nga ekikulu mwagala nnyo ssente ez'okubeera nga babagulirira buli omuntu bw'ali kugulirira togenda kumufunamu kirungi mukitegeere kino mukiteekewo nze mbadde mu politics ebbanga ddene okuvya ddala nga nkyali mwana muto naye nkuze ndaba politics we Uganda naye buli lw'oligulirira toligenda kufunamu oyo omukulembeze agenda kwekuusa yekka na yekka mubeeremu amagezi muleme kubeera kutunda bululu bwammwe abantu bagenda kujja babawe ssente naye oweeyo akaluluko ogenda kwetunda n'abaana b'abaana bo mugenda bonaabona paka bwe mulifa buli w'oligula akalulu n'okagula ku muntu oyo agenda okwesimbawo n'akuwaayo akasente ogenda bonaabona ogenda kalya naye nga kalijjudde ebikolimo kubanga ne katonda aba atudde mu ggulu n'akulaba nga bakugulirira oba togenda kufuna mujjukira gw'ogenda kulya emmere eyo essaawa eyo naye jjukira enkya bw'oba olonda jjukira enkya mulabe abantu abalina ebigambo ebigenda okubeera nga bizimba ggwe n'omwana wo oba n'abazzukulu bo naye tolonda muntu lwakubanga akuguliridde
ogenda kusindika ba MP abagenda okubeera nga beefunza ku lubuto lwabwe. Tunuulira omuntu alwanirira omuntu wa wansi goba owa kalulugo. Naye bano abatoola ebisawo bya sente ne bateekawo ne bagenda n'agenda azimba zikalina n'agenda agula abo bennyini be babbako ettaka lyammwe. Mubeemu amagezi mulonde abantu abagenda wadde nga babaloga naye mugaane eddogo mwesige Katonda ate musabe. Buli bw'otosaba sitaani akuwambaatira n'akulabisa nti ono mutuufu ng'ate si mutuufu. Sitaani mumugobe mu bwongo bwammwe. Bwe mutaagobe sitaani okukaaba tekuggwaawo. Katonda yabawa emmota ennungi egamba for God and my country. Naye mulemye okukitegeera. Just corruption. Muve ku corruption mutandike okugolokoka. Mugambe nti corruption no corruption. Okugula akalulu mukaveeko. Mulaba abakulembeze abagenda okubayamba. Nze ndabye politics we Uganda ng'ali corrupt. Abantu abagulirira bwe bakuwa 10,000 can you imagine 10,000 bwe bakuwa 10,000 n'olulya ogenda kulyamu wali kikomando era ogenda bonaabona mpaka kikomando ne bw'oligamba oyo omukulembeze okuyamba aligamba nakugula akalulu kange tolina kyongamba. Muveeyo mubeemu amagezi kubanga eno ensi bw'otoba na wano ne bw'oba wasoma nga tolina bwongo waliwo amagezi ga mirundi ebiri waliwo amagezi ag'essomero n'amagezi amazaali. Oyinza okusoma n'ofuna zi masters n'ofuna na buli kimu naye bw'oba muganda wange nga tolina amagezi mazaali ebyo biba bikumenyedde bwerere bw'olabaawo nga talina magezi gayiya ali awo atule neegundiza naye ng'ali awo afa njala. Bannaye mugolokoke. Katonda ayamba yeeyambye agenda kubayamba nga nammwe mweyambye naye mwe bwana abayamba musajja wattu naye abeera eyo n'agamba nti bannange Katonda n'agamba abantu bano mbayamba naye nabo tebavaayo tebalaba. Abaleetedde abakulembeze abalungi ate abalungi mubalekawo nga mulondamu babi. Mulonda abakulembeze abo n'abateeka ku ddaala eddala. Kati laba lockdown amaze emyezi 4. Jjukira emyezi egyo aba balookingibwa down balina okusasula sente okujjako oba temusasudde maali zaabwe bagenda zitwala. Kati jjukira oli abadde n'emmaali ye nga amaduuka baagaggala. Kati ago amaduuka ye baagaggala ekiro bateekawo embwa ku maduuka. Tewali muntu n'omu kuyingira sente z'amaduuka sente zo wazirekayo mu dduuka bikimu kiri eyo. Kati ono takukkiriza wennyini ofuuse omulabe ku dduuka lyo. Can you imagine? Kati bw'ofuuka omulabe ku dduuka lyo onojjawo sente z'onosasula n'oyo yennyini tolaba nga bonna babbi naye Katonda agenda kubasasula. Gwe landlord nga omanyi nti ennyumba oli wamulookinga yalookingibwa out ebintu bye n'abireka mu nnyumba ogenda kubitwala naye ogenda kutwala ekikolimo. Oligenda kutwala ekikolimo kigenda kukubeerako n'abaana bo n'abaana b'abaana bo naye ennyumba egenda kugwa eyo ennyumba egenda kusaanawo togenda kufunamu. Please abantu mubaleke kkiriza ofiirweko. Bw'oba ofiiriddwa egyo emyezi 4 naawe omanye gifudde naye abantu mubaleke baddemu bakole egyo emyezi 4 mugifiise. Mu linnya lya Yesu mugifiise mu linnya lyani lya Yesu. Muddemu mutandike okugamba nti okay kale tutandike kati kweno level abantu bakole tutandike naffe kubanga nammwe mubadde abantu babadde tebakola bintu byabwe mwabigaanira tebasobola kuteeka wabwe ebintu no batunde. Mu linnya lya Mukama musaasira abantu bammwe mubeemu omutima ogwa Katonda mubeemu omutima oguyamba abalala kubanga abantu tebalina tewali kye bagenda kujja. Njiba naye kati buulira waliwo abalookingibwa down nga balina zilooni mu mabanka. Abantu jjukira babadde bajjayo looni. Jjukira kati ennaku banagiddawa abaana baali babasasulira school fees. Kati jjukira baliddayo ku ssomero sente zinaavaawo ezinasasula school fees. Bannange kiki kino kye tuliko? Bannange omuntu omu bw'oti oyagala kulaba nga Uganda ogiteeka wansi naye ekyo si kirungi. Jjukira olina abaana, jjukira olina omukyala, jjukira naawe olina b'oyagala, olina ba beloved bo naye jjukira ate nabano botta nabo balina abaabwe.
Katonda asala gwa nsonga. Katonda asala gwa nsonga. Katonda agenda kusala omusango. Bannange temwewuunyanga nga Katonda asaze omusango. Kati mubonyaabonya abantu naye temunnaba kumanya kyankya. Ani anaakitegeera ekyenkya? Bamwegendereza. Okikola munno kati naye enkya kijjawuwo. Kijjawuwo muganda wange. Ogenda kulaba faya ng'eyingidde mu nnyumba yo. Bannange, Katonda atuwa obugagga.